Maze okutuuka Deputy President William Ruto nembeera mu wa Jakoya nembeera mu ne David Muhiri abo nga balindidde okulangirirwa ebiva mu kulonda okwo. Babuuzizza omu ku badde bakulira enkambi ya former Prime Minister yali Minister Raila Amolo Odinga lwaki candidate we tanaba kutuuka mu kifo kya Bomas awagenda okugattirwa n'okulangirira obululu. Ye ategeezezza nti mu kaseera kano tayinza kukkiriza candidate we kujja wa tayinza kumuleeta nga tebannaba kumaliriza kugattagatta byavudde mu kululu na kubikakasa. Omuzungu ayita verification of results. Mu kwogera kwe ye bw'agamba simanyi wakitegeera atya simanyi akitapusa atya naye nga yembeera eriwo. Ati mu kifo kya Bomas mulimu abantu banjawulo nga bwenakugambye mulimu ba election observers abatunuza ebyokulonda okuva mu bitongole ebyenjawulo munda mu Kenya n'ebweru w'eggwanga erya Kenya era ng'abamu mulimu diplomatic corps beba bakungu okuva mawanga ag'enjawulo abamu nga ba mu ggwanga lya Kenya nga bonoogamba nti ambasada wa Kenya ambasada wa US mu Kenya waali omu n'agenda ku Bomas kati diplomatic corps abamu bafulumye ne bekandazi ne bafulumya ekifo kya Bomas andoza ng'embeera tebagitegeera n'abamu ku bakandidates batandise okufuluma nga bagamba there is a cloud of uncertainty. Tukyalindidde okulaba lwaki waliwo okukandaalirira okw'amaanyi akakiiko ka IEBC Independent Electoral and Boundaries Commission akakwasibwa omulimu guno kasoose kutegeeza nti kakulangirira ebyenkomeredde ebivudde mu kulonda ku ssaawa 9 ez'olunaku lwaleero ennaku z'omwezi 15 omwezi guno ogwa Augusto omwaka 2022 ne bamala ne bongezaayo bakitadde ne ku webusayiti yaabwe ne tuwongezaayo kutuuka ku ssaawa 10 ez'okulangirira ebyavudde mu kulonda naye bwe ntunula ku ssaawa yange wano ne ssaawa 10 ziyiseemu eddakiika ennyingi ennyo ng'ensi ekyebuuza kyekigenda mu maaso ompulira bulungi kakati embeera eno ereeseewo okwogera obutonotono mu ggwanga lya Kenya naye ng'essaala eziri ku mimwa gy'abantu adde bannakenya bagamba tetuddamu mu byalo mu 2027 waaliwo ebintu ebitasanyusa bulungi ebyaviirako n'abamu ku bakandidates oba abannabyafuzi okutwalibwa mu kkooti y'ensi yonna ICC nga mwe mwali ne pulezidenti aliko Uhuru Kenyatta Deputy President William Ruto ne munnamawulire omukozi wa ku radio Joshua Sang akakati ffe tukyayama okugenda maaso n'okutusake ebiri butereevu ku Bomas e Kenya naye nga njaba kutegeeza nti singa omuwanguzi aba alangiriddwa olunaku olwaleero ne watabawo omusango ogutwalibwa mu kkooti mu nnaku 7 ompulira mu nnaku 7 mu wiiki emu kitegeeza pulezidenti omulonde ajja kulayizibwa ku lwokubiri olusooka nga wakayita ennaku 14 ng'ekirango kimaze okukolebwa ontegedde the first Tuesday after 14 days of declaration singa omuwanguzi alangirwa leero nti Raila Amolo Odinga ya pulezidenti w'eggwanga erya Kenya mu nnaku bwayitayo ennaku 14 olwokubiri olusooka kiri mu ssemateeka waabwe the first Tuesday after 14 days after the declaration of results weluba olunaku lwajja okulangirirwa era nga mu kubala abalamu n'okwembaza singa kiba bwe kityo ajja kulayizibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa Agosto wabula singa wabaawo omuntu ayeemulugunya nga takiziganya nabyavudde mu kulonda kiba kitegeeza ayina ennaku 7 wiiki emu okudduka mu kkooti okusobola okuwakanya n'obujulizi ebivudde mu kulonda na lwaki agamba tabikkirizaamu kkooti gyaddukira mu ggwanga erya Kenya ekitwa Supreme Court kkooti eyankomereddeyo ku ntikko gyekubira enduulu era jjukira nti kkooti yeesembayo yeesooka kalukuba president petition ate era yeesembayo kyewa kiba kyankomeredde era Supreme Court bwe batwalayo omusango mu nnaku 7 ate naye ebeera nnaku 7 okuwulira obujulizi okuwulira omusango ogwo ate neekola ki neewa verdict yaayo mpulira mu nnaku 7 oli wa petition mu nnaku 14 Supreme Court neewulira omusango neewulira obujulizi obw'enjuyi zombi ezigugulana ate neewa verdict oba neewa ensalawo yaayo senga kkooti eragira nti walina okubaawo okuddamu okulonda singa balabyemu ebirumira ebireetera okukyusa ebyava mu kubala obululu oba okulonda nga there needs to be a fresh election walina okuddamu okulonda kitegeeza akakiiko abannaku nkaaga 60 days okuteekateeka okulonda okupya ne baddamu ne balonda kinamaze okikutegeeza nga tutandika okuwa bino ebigenda mu maaso nti
singa waliwo kandidate ataweza bitundu atano nakalu kambuli kikumi tuba tugenda mu runoff oba mu nvunula by'okulonda okwokubiri era nga baani abadda mu kulonda kati bakandidate sibali banabe tulinde okulaba bakoze batya ne singa tugenda mu runoff oba mu kulonda envunula by'okwokubiri bakandidate abasinga ababiri abalina obululu obw'amaanyi be bagenda okulabikira ku ballot paper mu bbanga ettono nnyo okulonda engeri gye kuteekebwateekebwamu era ku kakati kyeyoleka lwatu nti singa tuba ne runoff Raila Amolo Odinga owa Azimio wa Kenya Coalition yaba agenda okubinkana ne munne William Ruto wa UDA na The Democrat Alliance Kenya Kwanza Coalition yaba agenda okuddamu okubinkana mu kalu ako. Adam tegeza nti balina constituencies 291 mu gwanga lya Kenya era nga ba semateeka agamba ng'oggyeko okufuna ebitundu ataano n'akalulu kamu buli kikumi ate balina okufuna obululu akandidate okulangirira nti asinza n'okufuna obululu ebitundu 225 okuva mu masaza 24 at least 25% of all votes in 24 counties yaba agenda okulangirwa ako kalulu ako ng'omuwanguzi. Bade mukegeza constituencies 291 290 ziri mu Kenya abona abana Uganda bana Kenya abali bweru wa gwanga lya Kenya bakirizibwa okuba akalulu eye constituency ye ekola 291 291 era bwa balangirira oba babala ebivudde mu kulonda ne constituency y'abana Uganda abali abaya bana Kenya abali Uganda bana Kenya abali Swaziland abali South Africa nabo obululu obwo bubalibwa akalulu kano kaba president nejjukira nti baade ono okulonda ba governors bifo ebyenjawulo na ba governors abo bo bamaze dde okumanya ogwabwe governor wa Kampala Central yayiseemu nedda owa Busiro North wa Paul Nsubuga yayiseemu nti nedda wa Makindi West Alan Sewanyana nti yayiseemu nti nedda Buffett yaba agitegedde dda era nga nyala kuwa baina counties ana musanvu ezibamba governor wabula nga bili tebaalonze olw'okuba nti obululu bwajjiddeko ebitali bituufu ng'osanga ekifaananyi kya Bobo Ntambi yeesimbye ku bwa gavana bw'e California ng'ate kirabikidde kuwa wasegirinya Muhammad Kawempe North kati amasaza abiri egaalonze ba governors bajja kuteeka akalulu akalala basobole okuddamu okulonda. West Pokot County Simon Kachapin wa UDA ekibiina kya William Ruto ye yawangudde West Pokot County. Nyandarua County waliyo Moses Badilisha luyimba lwa kamilioni kyenzukirako Badilisha Tony Lietia sijijukira naye nga Nyandarua County ye Moses Badilisha ate bwogenda Isiolo County waliyo Abad Hassan Guya yaundo wa governor weyo Siaya County James Orengo wa ODM Orange Democratic Movement bano bali mukago ne Azimio abale Sarah Lamoro Odinga Nandi County Stephen Sang wa UDA United Democratic Alliance ya William Ruto Busia County Paul Otuoma wa ODM naye yawangudde tuina Kirinyaga County waliyo muna UDA aitwa Ani wa Iguru Turukana County Jeremiah Lomokai wa ODM naye yawangudde wa governor Kisumu County baina Nyong wa ODM yalangiridwa okubanga akoze ki nga wangudde oba governor obo ampulizizo omulungi akalulu kano tekajumbidwa nnyo oba tekajumbirwa nnyo kayo lwakubi oluwedde turn out ekyasinze okubeera wansi mbula obuzibu bwa mugwanga lya Kenya anti abalonzi Kenya ina abalonzi abali ku lukalala obukadde 22 n'emitwalo nga 2 naye mu kulonda kuno kwali ku lwokubiri abantu basoba abali awo bakunukkiriza okuwera obukadde 13 beetabe mu kulonda kuno tegeza tana ukiyabadde bitundu nkaga mbitano ku buli kikumi abalina polling stations ebifo ebirondebwamu emitwalo 4,622,229 polling stations bagamba ekyaviddeko tana tukubeera eya wansi bagavana bano ngenda kugamba kuyitiramu abagamba abalonzi mu Kenya beetamwa abamu beetamwa bagamba kakiiko tekakoze mulimu gwako kusomesa abantu low voter education abavubuka bangi mu gwanga lya Kenya ebintu babijjamu okwagala interest ntonotono bagamba baba tubalonda genda kulya kati sijja genda kakuba abagamba abamu nti obwesige mu political system banabyabufuzi nabo bubaweddemu obwavu wamu n'abavubuka obutabeera na mirimu
Producer ja kuntu alako ku lutimbe luno. Yanja kulaga abagavana ku masaza agenjawulo.